Kyotera wabadde yadde omuyimbi yadde atibye ebipande ng'agenda kuyimba leero. Ndowooza oba yalemereddwa oba tibaamusasudde oba ki, kati ali eri agamba Kasulu yaŋŋanye ekivulu kyange nze ntegeka bivulu. Oba watidde nti abantu tibajja kuyingira oba kiki, ebyo bikwata ku ggwe bulijjo ng'ayimba. Tetwagala beekwase kintu kyonna, bakkirize tukabasiike. Saha yafulumiza oluyimba baluyita Nva Kyotera. Ono Kasolo yagamba okusinza ku bigambo byayogedde teyamenshonize muyimbi naye agamba mu naye ate gundi zabadde alina zibadde tezinnatuuka kubeera nga zituuka Kyotera. That's what I think. Extra concert za MC za King Saha zibadde tezinnatuuka gundi kutuuka genda Kyotera kubanga last week yakoze Lugogo Cricket Oval ku Friday. Saturday yali luddawa. Saturday yali emukono ate Sunday abadde luddawa. Okitegera musisuubira mu lyatuuse okrossinga over temanyi abadde akyali mu zino regions mpolampola tomanya emu eyinza obbeera nga yabadde Kyotera naye n'agamba mbu okusinza ku bigambo bya Kasolo agamba King Saha naye abantu simanyi naye ndowooza kye kibayita okubeera confident bu King Saha yasazizzaamu ekivvulu olw'ensonga z'abano okutya abantu mbu bayinza obutajja olw'ensonga abantu baawoonawona mu Kyotera abantu ba NRM. Okitegeera bulungi nnyo kati mbu zimu ku nsonga ezamutiisizza okubeera nga ajjayo ekivvulu. Kati ate obuzibu obuliwo nga ne King Saha yakabuta oluyimba olumanyikiddwa nga Nva Kyotera naye amulunene oluyimba mwe yakoledde eddaame lye wa gye banaamuziika gwe wenna ng'osuubira obanga King Saha agenda kusooka okufa mukitegere bulungi nnyo nti namulina zivuga paka Kyotera kubanga yagambye nze nava Kyotera naye era ne wendiba nfudde munzizangayo Kyotera mukana akayima naye sooka owulirize MP Kasolo byasobodde okubeera nga ayogera. Kyotera wabadde yadde omuyimbi yadde atibye ebipande ng'agenda kuyimba leero. Ndowooza oba yalemereddwa oba tibaamusasudde oba ki, kati ali eri agamba Kasulu yaŋŋanye ekivulu kyange nze ntegeka bivulu. Oba watidde nti abantu tibajja kuyingira oba kiki, ebyo bikwata ku ggwe bulijjo ng'ayimba. Tetwagala beekwase kintu kyonna, bakkirize tukabasiike.